becomes the duty. You can delay change, but you cannot stop change. It's a boy from the West now. Woy, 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 woy. Woy, woy, woy. Woy, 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 woy. Yeah, yeah. Free, free. Political prisoners. Free, free. Opposition not a crime. Free, free. Political prisoners. Free, free. Opposition is not a crime. One of what is always a democracy and I Tetumulabaku. Kandagari Katiduroni. Oh yeah. Abana Babuzitwao. Batipwa Enkakera. Abandi Makomere yo. Otulugunyiziwa. Oh na. Ladamasi on Uganda. Bambi Tusirika munywanyi. Bamapaza ne maseka. Every chamu mubikonde mingi. Freedom will come, no matter how long it will take. And someday we shall wear the victor's crown. I may say free, free. Political prisoners, free, free. Opposition is not a crime. Free, free. Political prisoners, free, free. Opposition is not a crime. Yeah. Woy, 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 yeah. Woy, woy, woy. Yeah, yeah. Free Nubian Lee. Edumutwe, Sky Soldier, Kampala Lukumani. Mbogo Mighty no sense, I just young girl. Beka Kalyango, Mapumidia, Sheriff Dong, and Majiki, Obianga, and the Ula Dembia. Free them, free. Yeah, my brothers, I have in my prayers. Yeah, man, Altiga Melian, a boy from the West now representing. Yeah, Honorable Abali Sulaiman. Yes. Mwasuze mutya masivyo mutya Oluganda. Balamusiza mwenna abangoberera. Due to public demand, link eyo gyemulaba mpini nzaawo tusazeewo tugulewo YouTube channel due to public demand. Waliwo abantu abasinga baba baagala okuddamu okulaba video zaffe. Due to public demand, please musubscribinge ku YouTube channel eyo mulabe ebisingawo ennyo. Subscribinga ku YouTube channel bw'oba oli ku YouTube, link yiyo ngipininzeeyo. Mwabali ku Facebook, abali ku Twitter, just Kojja Omugezi ojja kubeera ng'onfuna. Tulina group ey'abantu abaweerezaayo information ensengefu. Bwemba bannange, bwemba saacceptinze gundiyo, bwemba saacceptinze friend request yo kubanga najjula dda, please follow me. Okunfollowinga bwe kikulema, please go to my page Kojja Omugezi. Ojja kubeera ng'olaba byonna ebigenda mu maaso. Please musubscribinge ku YouTube channel eyo mubeere nga mufuna ebisinga waawo. Mbalamusiza mwenna n'ekiramuso ekirungi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbalamusiza abooluganda, mbadde ndudde nga sibalaba munnange, nabadde ngenze kutakula. Nyimanyi tugenda ne tubeerayo eyo ne tutakula, tugenda tubeerayo ne tutakula. Nsaba buli muntu abali kuno muliko abantu almost mugenda mu bantu 2. Bwe mutuwaayo shares 5. Bannange okusharinga, it does not cost you.
bannayuganda bannange okusharinga it doesn't cost you. Mbasabye nnyo mwenna musharinge video eno muberenga mujongerayo. Ebigambo bengenda okwogera wano ngenda nenjogera ebigambo abantu abasinga ne babibuusa amaaso. Abantu abasinga simply because lwabutakola research. Ne bannange gye munda bambuliddeeyo kubanga nze alhamdulillah nebaza Allah nyina internet ne bwe mfuluma ebweru nasalawo mbakolere research nga sinabagenda wala. Mbadde nsaba bannayuganda mwenna abawangalira Switzerland, bannayuganda mwenna abawangalira Switzerland, bannayuganda mwenna abawangalira Switzerland ne Belgium, please, no Austria, mwenna mbadde mbasaba bannayuganda bannange mbebaza emirimu gye mukola. Mbasaba mwenna bw'oba olina omuntu gw'omanyi nga ali ali Switzerland, Austria ne Belgium, please come and inbox me. There is a job that we are supposed to do. Mbasaba mwenna muberenga mu inboxinga. So nga muganda wange Fred bwagamba n'ekigula luggi, kantandike n'ekigula luggi. Ekigula luggi kino nebaza bannange mwenna abatwala okusaba kwange. Bannayuganda bannange betwateekawo miliyoni 10 ku muntu atusupplyinga information ekwatagana n'ezi drone zino. Twateekawo miliyoni 10 tusobodde okugabako sente ezimu kubanga abantu information gye bazze batuwa ku zi drone ebadde tejjudde naye nga okay. All right. Nina breaking news wano zenfunye nti breaking news zenfunye ngenja kuzisoma. Ne bannange mbadde mbasaba mwenna muberenga musubscribinga ku YouTube channel yaffe. Bwe musharinga subscribinga. Mulika abantu almost 3 bwe musharinga nga musubscribinga information gye tugenda bawa egenda kuba ya amaanyi nnyo. So mbadde ku information ya drone. Bannayuganda bannange mwenna abasobodde okutuwa information mwebale nnyo mwebalire ddala. Naye nzirayo ku baganda bange abali e Japan. Baganda bange abali e Japan obe Dubai. Baganda bange abali e Japan mwenna bw'oba olina omuntu e Japan yenna gw'omanyi. Mubuuze ani agula drone zino kubanga information gye nnina egamba nti drone zino zina engine nnene okusinga Toyota Hiace. So ate zinywa zirina hybrid. Zinywa amafuta katono nnyo. So baagala nnyo zikozesa because this job is still going on. So baganda bange mwenna bawangalira e Japan oba Dubai kubanga bangambye nti emmotoka zino bazigula nga bayita mu bantu kinoomu. Baganda bange mwenna abali e Japan muberenga mutu inboxingira abantu abagula emmotoka zino. Baganda bange mwenna abali e Mombasa muberenga mutubuulira companies zino zonna ezireta emmotoka zino kubanga mpulidde ono Omunyarwanda ne Habwe simanya nabwine simanya naani nga yesiriwaza ebigambo bye yesiriwaza nabo kati njagala tuba proving. Njagala tukole network yaffe okuva e Japan gye ziva. Bwe tuvaawo oba Japan oba Dubai. I don't most especially eziva Japan. Bwe ziva Japan kuba bangambye nti zina engine nene zirina the hybrid meaning zikozesa amafuta matono nnyo ye advanced technology kati go bakozesa. So bwe ziva Japan zijja Mombasa abantu be Mombasa mulina okutubuulira bwe zijja bwe zityo either Malaba oba Busia then namwe abali mu bonds kubanga ono mwami ebigambo byabadde yesiriwaza nabyo omanya abasajja ba Museveni abasinga they think balowooza tuli basiru nga bo. That is their biggest mistake. Muwulire information eno abasinga ndowooza mugiwulidde.
But these vehicles are Toyota Yaris. But Babuta isn't drones because of the speed. Now, many of these vehicles are new in this country. And when they are getting imported, they come with funny small plates fixed in front and sometimes not fixed in the hint or the rear. They are not fixed. Now, at times, those small plates fall off and you see them on the highway. And no wonder many of your complaints refer to the highways where these drones are. And when they reach in the city center, they move to different bones. And when they go to those bones, you think some of these vehicles are security vehicles when they are units imported in this country. The law does not allow a person to drive a numberless vehicle in town. And in case you are coming from somewhere and the number plate falls down, you lose it, you quickly go to the nearest police, report, and the police will give you a form that you must proceed to the licensing office and process a new number plate. And that one takes a short time. However, when you see such a number plate and you have not known whether the driver has reported police and proceeding to the licensing officer, you tend to blow it beyond proportion, and as if this person is supposed to carry it on his either head or his certain career and take it to the licensing authority. Omanyi bannandi Uganda bannange kyenjagala obbagamba nsiba mbagamba nti these guys muli muntu yenna gwe mulaba RDC simanyani bano abantu ba Museveni, they are not meant to be leaders. They are meant to be thugs, or they are meant to be they are meant to be in a national park. Bano abasajja ba Museveni bano kati imagine ono omusajja simanya bamuyita Nawambire, simanya Nawambine, such a funny name. You hear someone mbuya akulira traffic around Kampala. Ekintu kyayogera takitegeera na kukitegeera. Kitegeera so bannayuganda bannange njagala kubasaba buli muntu walaba drone yonna. Please muzooche. Bwe mulaba drone wonna ngeyagala okutwala omuntu, please bannayuganda kino nsiba nkibasaba. Oyinza okungama kojja omugezi gwoli eyo wala otukomandinga bagenda kutukwa bannange ne bonaakola otya up until nga twejjeeko abantu bano. Naye e Uganda kati state gye tulimu, there is no one who is free. Ne bwe mba nga ndi ne Bulaaya, ne bw'obanga oli luddawa, ne bw'obanga oli luddawa, there is nobody who is free nga tukyali under these thugs. Nobody who is nobody. So up until we tunaavaayo ne tubaako ekintu kye tukola, kubanga government ezeeganye. So njagala okubasaba mwenna nabagambye wano mugule firimbi, nabagambye wano mugule vuvuzera. Bwe mulaba emmotoka zino, please fuwa firimbi nga za abducting omuntu. Okitegeera mubeereko ekintu kye mukola. Bannange ffe tuvuddeyo wano ne tuvaayo ne tuwogera. Ekintu kya drone kino njagala tukiclosing down. Twabagamba twateekawo milioni 10. So fa tuyina milioni 5 ze twakagabako ku information abantu abavuddeyo ne bazituwa. Mwalaba abantu abatuwa abantu aba Fred, mwami Fred be yajja nakola ki na isaawo. Naye we still need more information. Ngambye bannayuganda bannange mu abali e Japan, Jaffa Makango oli Japan. Oba balizijja Osaka, oba zijja Nagasaki, oba babajja Okinawa, oba please mubeere nga tukola network eyo. Mwe bannayuganda abali mu Kampala,
ye kati nyinayo bannayuganda bannange bakwano banga balina zibondi ngenda kubeera nga ntresinga bondi zino basajja mwe mulimba we will defeat you. We will defeat you. Bannange njagala mu welcoming Honorable Segirinya ali wana atulaba. Honorable Segirinya akola emirimu mingi nnyo. Yes. Honorable Mr. Update kwali kuno. Honorable Update nawe tuweyo shares nga 3. Najja wano nemba gamba nti Museveni tagenda kuta ba freedom fighters baffe. Nemba gamba nti Museveni ali interested mu baana abo. Mu baana abo ali interested mu baana 10. Kubanga nze list bagimpa. Najja wano nemba gamba wano bamusharingirewo video eno mugitegere. Museveni ali interested mu bantu 10. Kubanga baba grouping era bagende bemuli ekitali eyo tebabateeka wamu. Ate nfunye information nti abantu 10 abo bwe bali basoka ne ba grouping abantu 10 ne baddamu the second 10 ne baddamu the third 10. Bali babalaba ku internet kuno. Bakwata the first 10. The first 10 being Nubian Lee, Eddie Mutwe, Nubian Lee, Eddie Mutwe, Nsubuga, Kampala Lukmani, Sky Soldier, Map Media, ono gundi ono go bakuba emimwa. Balina abaana 10 babakwata ne babakola ki. Kati abe 10 ebyo balina abantu be babatadde mu ndowooza. Mulabye olwaleero waliwo abantu babaddaaba. Waliwo abantu 5 bazze ku kooti emakindye nga tebalaga face zaabwe. Bannange Honorable Segirinya nkulaba ku oli kuno bemuba mugenda ekitalya mugamba abantu ba Nubian Lee naddala akakundi ka ba Nubian Lee. Sero ya ba Nubian Lee mwe bali mulimu abantu be babaleetamu bawulire biki bye bagamba. Bobi Yanga okiwulira. Mubamenyere wana abantu 10. So abantu abo Museveni ayinza okujja as he prolongs because Museveni kya expectinga. Museveni aina kya expectinga. Naye newe tujja kituukako. Navayo wano nemba gamba nti Museveni tagenda kutabaana bano. Ndowooza mutandise okulaba ebintu nga bwe bijja bitambula. Okusooka Museveni yakwata abantu abo mu bukyamu. Yabakwata mu bukyamu n'abapaatikako ebisango n'abatwala mu military court. Yabakwata mu bukyamu n'abapaatikako ebisango. Okitegeera? So Museveni abantu bano tagenda kubata because akimanyi nti Bobi Wine Museveni yalowooza nti without abaana abo we cannot move. Museveni njagala okutuma wano njagala mu muntu agingire Museveni nti febola ba wano Bobi Wine has established a lot of network. To establish a lot of network nga ate tambulira mu rabadaba style. Bannange njagala mwanyinaze nabanke masimanyani sikumalamu manyi naye sagala kwogera byo yagala kuwulira. Mbagambye abaana abasinga abaana abasooke 10 mbakumenyedde Nubian Lee, Eddie Mutwe, Map Media, Bobi Yanga, Nsubuga, Kampala Lukmani, genda na 10 abo. Museveni ayina bayagala ennyo. Previously najja wano nemba nyumiza muganda wange Nsubuga. Ate ye Nsubuga ne Map Media ate bo babavunana kubanga obutambi bwabwe bagenda ne Map Media ono bali tebamutegeera.
era kyovola bange mabega kawo twabakuba mugundi twabakuba mu kagundi awo nti Map Media chichi bagenda okulaba nga tebakola kini bamu producinga okitegeera. So please mbadde mbasaba nze ndi wano kwogera alaali bwoba oyagala ebyawalala wano ewakojja omugezi ofunirawo alaali nabagamba nembagamba bano baataddeko. There is a reason lwaki abatadde. Mbasaba mwenna bw'oba omanyi Honorable Segirinya kwoli kuno bw'oba omanyi ew'abantu abo basojjazi baffe abo tutandike okubeera nga tubaweereza ssente tutandike okubeera nga tubasasulira rent please. Naye ebyo abasokola ku welfare yaffe bajja kubeera nga babikolako. Lwaki Museveni ate abaana bano? Museveni ate abaana bano because kye yakola yakiraba. Kye baakola baakiraba. Babeka Kalyango okitegeera. So nabagambye nti tebagenda kubata. Bagenda kubeera kubanga ekkooti y'egundi bagirimu mu bukyamu ate mukyala Shamimu Malende ne baligo gundi mwenna singa mwebuuza ani agenda mu kkooti y'amagye. Tosobola kukwata civilian n'omuwozesa mu kkooti y'amagye. Tekisoboka era ekyo si kirungi nnyo. So tuddayo emabega wano nga tubagamba nti ebigambo Jjajja Bosco byayogera temubitwala mpola, temubitwala just like that. Kubanga Jjajja Bosco ayina ebigambo bye yayogera. Ne bwe yavuddeyo ng'eggwanga limuwulira Jjajja Bosco yayogedde ebigambo bino wammanga. Okay. Ensonga jamuwulira esooka Honorable Segirinya tweyanziza nnyo tweyanze go tugambye nti wakasasulirako abantu 20 ne please beera ngo communicatinga naffe tujja kubeera nga tusindikayo akasente. Ekintu ekyasinga okuswa Museveni omusango guno abaana bano yabakwata ng'enseeraba. Kakati abataddeko omusango gw'okuba nti ba terrorist. Kyovola banga bali mu court martial. Owulira kyovola banga bali mu court martial. Ate soon mugenda kulaba deployment ejja mu Kampala. Njagala wano Honorable Segirinya kwoli tandika okutambuza information eno mu member of parliament banno. Mugenda kulaba deployment egenda okujja mu Kampala. Mugenda kulaba deployment egenda okujja mu Kampala. Nekirala njagala okubawa amabulira amakyama bad news. Bobo kankane meme please mbadde nkusaba wano ku live eno oveewo. Kubanga nze wano njogera reality. Amawulire amabije ngenda okubawa nti Museveni lo ya meeting aba judge. Museveni bwe ya meeting aba judge. Bawe ingo omusango guno. Bateeka omusango guno ku minzaani. Ne bagugamba kubanga ye Museveni eimuye omwami oyo Winyiddolo omusango guno baagala kugususpendinga. Kino njagala kukibagamba mujja kera kumacha mu ngambe kojja omugezi watugamba yes tuyina evidence empininga abantu bano
naye njagala okubagamba Museveni bwe ya meeting abajjaji bana abana out of the 9 Museveni ya meeting mu bajjaji bana ya meeting mu jjaji Wunyidolo ya meeting mu jjaji Stera na meeting jjaji Chibita ne jjaji Buteera being nti abo bantu be ndowoze motoka mwazira bazo nazo nanga zivaayo okukola ki okumusisinkana yababuuza nti omusango guno impact ki je gulina singa tugususpendinga ne bamunnyonnyola bulungi era tuyinza kugususpendinga nga twekwasa kawaayiro ki kyovola banga bano nabagamba ne ligo team yaffe ne mbagamba nti let's not claim victory nabagamba wano ne mbagamba let's not demand for victory era onalebo segona nkwebaza nnyo wawulirize ekigambo kyange nze simanyi mateeka nze ntula wansi ku ka computer kange nensoma kubanga betugera ku macha ne tuclaiming anti twagala victory betukera ku macha ne tuclaiming anti twagala victory tuba tu justifying the authenticity of the electoral commission kino njagala mukiddemu bwe tuva ku macha ne tukera ku macha ne tugamba nti tuclaiming victory ya fe Kyagulanyi yawangula tuba tuclaiming the authenticity of the electoral commission nebe tugamba nti akalulu okusinzira ku kawaayiro bwekati nebwekati Museveni kusoka Museveni toli supposed kubeera mu kalulu because Museveni toli mu na Uganda tubuulire obuzaale bwo tubuulire amannya go tubuulire wasomera wa ne wankubadde wakasuspendinga naye n'otamanya nti twakugamba nti toyina kubeera mu kalulu era bwe banatubuuza nti lwaki Museveni talina kubeera mu kalulu nga twekwasa buno obuwaayiro wammanga Museveni toli mu Uganda wafuuka otyo mu Uganda kubanga wajja e Uganda ng'olina emyaka 14 if not myaka 12 okitegeera so jaji Wunyidolo nga bwe mbagambye nti bagenda kususpending omusango guno bagenda okwekwasa ensonga zaabwe 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 kakati njagala obagamba nti Museveni atandise okudeployinga amagye mu Kampala asoose kudeployinga ba civilian ndowooza mulabye olwaleero wabaddewo omwami gwe bakwatidde ku Kampala road mumulabye enkwata gye bamukuttemu ate deployinza amagye amalala gano gaakugambye nti commando unity gambadde ebyambalo bya poliisi ebya kaki kubanga akizudde nti singa aleeta ebyambalo biri ebyamadowadowa mwenna mugetinga ki naye adeployinza ab'amagye abamu tebakutte na mundu batambula mu suluulu kubanga soon bagenda kususpending omusango guno bagenda kususpending omusango guno kakati awo tusigala wa na Uganda Honorable Kyagulanyi yatugamba nti tugenda kukozesa amateeka bwe tumala okukozesa amateeka then tugenda kukomawo eri mwe bannayuganda 1,405,000 na tugenda kukomawo gye muli then obuyinza tubukwase mmwe nga constitution nga bwe tugamba buli lunaku ekigambo nti people power obuyinza bw'abantu mwabulaba kye bwaleeta bannange never underestimate obuyinza bw'abantu tubulabe kye buleese never underestimate obuyinza bw'abantu tugenze mu kooti twagadde okulaga international community katusuubire nti eraba kyova olaba bukyanga lubanga lwa Mindi international community evuddeyo nze bannange mbadde mu Europe ebbanga lino lyonna mbadde ngwa mu bendobendo lya European Union wano we mulaba wendi tukozesa essente ze bayita euro essente ze tukozesa wano ze sente zikole Germany ze sente zikole Holland ze sente zikole Czech Republic ze sente zikola mu European Union yonna bukyanga lubanga lwa Mindi European Union evuddeyo ate European Union bwevaayo
wano wenjagala mu sharingire video kubanga information nagibagambe mabega kawo nti Museveni agenda kufuna ba agenti be omuli Nsereko Muhammad bannange mbadde mbasaba mu ntagingira omwami Nsereko Muhammad njagala mu ntagingira omwami gwe bayita Nsereko Muhammad kubanga abantu abasinze okubuzaabuza abantu Nsereko walina akakundi nga kalimu ba Latifu Lukwago bangamba nti mwoli mu kakundi kano naye simanyi mulina akakundi kano akagenda nga kabuzaabuza bannayuganda mu ntagingira Nsereko Muhammad Nsereko Muhammad walabiddwako ku NTV ng'olimbalimba bannayuganda ate naawe walusimbi njagala yalusimbi obajjajja ng'oli musajja weddira fumbe walusimbi tojja kudduka n'abanyalwanda bano nga baddayo ewaabwe mwemwe namwenna abafevaringa Museveni bw'anadduka kansubire nti agenda bakuddukira wa Museveni tagenda kubajjukira Nsereko Muhammad walabiddwako ku NTV ng'ogamba nti singa European Union eteeka obukwakkulizo European Union singa eteeka obukwakkulizo ze tuyita sanction mu luzungu ku Uganda omuntu wa bulijjo yagenda okukola ki okubonaabona kakati njagala bannayuganda mwannange mutegeere nti all along Museveni ono abadde muganzi mu bazungu Museveni ono kyovola banga akeera kumacha na creatinga ebo bi ADF na creatinga Balakwena na creatinga njagala wano mbasomese bulungi nnyo Museveni all along abadde muganzi eri abazungu era abazungu bano babadde bakwano be nnyo half of the UPDF budget America be babadde bagisponsoringa almost 85% ya Uganda budget ya Uganda European Union it's donors money mu musoro gwa mmwegomuwa Museveni kwagulira bana abana basipape motoka kwa wabifulu figa sente kwa jiyaja bikokaga kwejeja abirizoko wane wafe wembera wano waliwo dona NGO je bayita Irish Aid ndoza bali ya Uganda mwinzo okubanga mujimanyi Irish Aid eno ezimba amasomero eyamba bana Uganda kumalwa kubyobulamu ne baatuka ekiseera ne bagamba nti be bagenda okwekoleranga ku bintu bino kubanga be baatukange Uganda nga ffe wano tuwa sente zaffe z'omiwa omusolo zijje Uganda zibeerenga zizimba amalwaliro zibeerenga ziyamba omuntu wa wansi nenjagala kubuuza gwe munna Uganda alaba video yange naawe agenda ogiraba bukyanga basajja bano batandika okuwa Museveni sente Museveni yali azimbyeko eddwaliro Museveni yali azimbyeko essomero njagala okubagamba wano Ireland wano fundinga Ministry of Education Ireland wano fundinga Catholic Church nenjagala kubabuuza waliwo omwana w'ekyanna mukaka eyali afunye scholarship najja wano okusoma mu university za wano baana bamwe be bajjudde wano so Nsereko Muhammad njagala okunnyonnyola leka kwesiriwaza kujja ku NTV kwebe bi TV byammwe kujja wano kubuzaabuza bannayuganda be bakeera kumacha European Union eno yatuula wansi nga Museveni omaze okucreatinga koni Museveni bwe wakucreatinga koni no creatinga refugee camps mu Uganda nga Museveni okimanyi deep inside you go creatinze koni ne musala abaana b'abandi emitwe ne musala abaana b'abandi emimwa kati European Union netandika okufandinga in the war in the northern Uganda kati we yakufandinga sente ezo gwe nga tomanyi bakuteekamu ba spy baagala okulaba sente zaabwe really sente zaabwe zitambula bulungi
ogenda okulaba nga ssente zaabwe ozirya buli. Okitegeera? So tugenze maaso. Batugambye supporting Uganda immediate stability by helping it to deal with the pressure arising on the one hand from the still fragile northern region of Uganda and on the other hand from the huge number of refugees it is hosting under a generous refugee policy, thereby reducing migration. Okay, European Union yano yakwata sente neziwa Museveni. Olw'entalo Museveni zali ataddewo mu Burundi, Congo, ne mu Northern Uganda. Kubanga nga bana abantu bali afraid. Bye byonsereko byakugambye mbuno baagala mbusimanya bagana okusala okujja mu mere nsereko Muhammad oyina banyoko bali Germany waliwo n'omwe yakafa just recently. Gwe nsereko Muhammad bwokera ku machano ogamba nti Uganda eri okay. Lwaki banyoko bali Germany bafumbirwe bisajje bi Germany ebikadde. Nsereko Muhammad njagala kubuuza that gundi. Lwaki banyoko bali Germany nga bafumbirwa abasajja abakadde aba Germany. Muganda wona aliye UK sagala kumwogerako kubanga oyo musajja swahaba. Yoyo musajja swahaba oyo sagala kumwogerako. Nego bovayo wano no justifying nti bagala tuleta omuntu wa bulijjo. Abantu bo mu North sente European Union ze abawa mwazifuna. Did you get this money? Museveni, you are the one go are benefiting mu sente za basajja bano. Tugenze maso. European Union eno yasalawo kolagana ne Uganda. Nga baagala Uganda eberenge respecting a law. Mudda ku sente z'abasajja bano muzirya kubanga babaterako obukwakulizo. Mubere nga mu respecting a law, rule of law. Museveni ebyo byonna byokola ng'okuba abaana byokola ng'ogaana abaana bammabeiro. Museveni binjagala kugamba musango oguli emakindye Europe ego monitoringa bulungi. Kusitegera. So wano bakugamba Museveni wulira. Bakugamba nti strengthening Uganda's long-term stability by enhancing capacity of state to deliver good governance, democracy and rule of law, including developing anti-corruption policies, promoting dialogue on human rights and encouraging planning and mobilizing domestic resources. Bwe wali osayininga priorities z'aba Europeans wano bakugamba nti bakwagaza oberenga promotinga anti-corruption policies obuli bw'enguzi. Naye Museveni ebintu bino ogenda maaso nabyo. So bannayuganda bannange tebaddamu wano ne babalimbalimba. Singa European Union ekera ku makya negamba nti Museveni emutaddeko sanction, Muna Uganda abere ekyanna mukaaka tagenda kukola ki. Ate njagala okugamba Museveni, leave alone bino byobadde olimbalimba abantu nga bwe bakwata Mugabe. If the Europeans put sanctions on you, Museveni, they are coming for you. Njagala kano mukasalemu mukamugambe. Zino sanctions bagenda okuteekako zigenda kubeera very, very unique and very, very different. Osegera. So Museveni njagala kukupromoting or promising if European Unions pass sanctions on you, kubanga bakulabye, they cannot risk you to be in Uganda for another decade. Bw'onabeera mu Uganda for another year ojja kuba osirota banayo, because we are feeding them with information. We are telling the Europeans what you are doing to our fellow Ugandans. We are giving them videos every now and then. Kati atochali ku European Union, linda America. Ochali ku European Union, linda Africa. Kubanga gosuubidde nti Africa, bakwano bo bona be bakulimu. No.
Africa waliwo n'abatakwagala. Kati mbadde wano nkupromisinga nenkugamba nti tosuubira zino sanction nti Medicine Sans Frontier egenda kuggalawo, Share egenda kuggalawo, Toto egenda kuggalawo. No. They are coming for you. And Museveni, you know, these guys you are calling terrorists, bana abana baffe boyita ba terrorists bano. If they see omuzungu yennanga alinye ku ttaka lya Uganda nti he's looking for Museveni, Museveni abantu bwe bagenda tulagirira wawoli. I want you to note this, mukasale mukano mukatwalire Museveni. Nti bwe mulaba aba European nga balinye Uganda. Bwe mulaba ejje lyonna lyonna nga lirinye Uganda. How? Bagenda ku succeeding because bana Uganda beetaaga shield. Bana Uganda bebanetaaga bebanafuna shield ne balaba nti abantu bano batulwanyirako. Bino bikyali mu ngambo, bikyali mawulire kyovola banga wejala baata. Kyovola banga ovayo novuma abazungu. Museveni, you promoted terrorism in Great Lakes religion. Jukira Museveni ng'okyali e Tanzania. Wajjange Uganda watta abantu emutukula. You are a terrorist. You are a murderer. You are a blood sucker. Ochiwulira. Ever since nze bwe natandika okulaba ngenda kuweza myaka 50. I hear of Museveni, sikuwulira nga konti Museveni yazimba oluguudo. Sikuwulira nga konti Museveni yazimba eddwaliro. Mpulira Museveni as a murderer. Mpulira Museveni as a terrorist. Mpulira Museveni as a blood sucker. Abantu bonna bonna abakulu be tulina wano bonna. Museveni institution chi njagala kugamba. Institution chi gyota kripolinze. Institution chi gyota tadde wansi. Simanyo wa Museveni you inhale oxygen. Simanyo wa Museveni nti oba olya mmere chi. Nze I would love to the day I watched your wife. The day I came closer to your wife. Namutunulira nti ne ngamba nti is this a human being? Neka group kona imagine even when you are outside Uganda mutambulanga temulina muntu gwe mwesiga. Even ne bamubera outside Uganda mwenna muba mu magamaga bwe mutimwe namwe. So what kind of life are you living? What? Natunulira mukyala wo bwe nti ne mukwata mu ngalo nga njagala kumufiiringa. Is she a human being? Nebe namukwata mu ngalo nga mpulira ne mugamba ekigambo kino wammanga. Mama Janet, I would love to see you being the mother of Uganda. I would love. Ako ka bodyguard ka kampi aka Kanyarwanda aka kampi ne kansemberera. Boraba Janet abamutambulirako bonna, they are from one group. They are from one group. So Museveni bwokera kumacha. Museveni bwokera kumacha. Bwokera kumacha no gamba nti musonyiweko bannanga. Bwokera kumacha mwami Museveni no gamba nti Ugandans who came over to claim their victory, they were terrorists, then I don't understand what language you are talking. Bwokera kumacha no gamba nti European unions, they are opportunists. Nga they have been funding you ever since you came to power, then I don't know. Nagabagamba wano bannange. Nakolako course ya Eldare, care support, ne care skills. Omwami Museveni oyo ku myaka gy'alina agenda mu 90 something. Museveni ali supposed kubeera nga ali ku kitanda. Tali supposed kuvaayo
n'ayogera eri abantu. Kyova olabanga ebigambo bw'avaayo n'ayogera eri abantu, ebigambo tebikwatagana. Okitegeera? Ebigambo tebikwatagana. So Museveni bw'ovaayo, Europeans, they are here asking themselves, when you were signing these treaties, wadduka misinde because you wanted their money. Okitegeera? Naye kati bwe bakedde ku makya ne tubafu Museveni obadde obuzaabuza abazungu because they believed in you. Omuzungu tomumanyi. Museveni njagala okuwa example. Namwe nabawagira Museveni. Ffe tujja eno mu Europe. Bwe tujja mu Europe eno, oyinza okuva e Uganda ng'oli professor olina PhD n'ojja wano n'oba n'ogenda ku embassy ya America ne bakumma visa. Naye n'ogenda ng'ovudde wa Kisekka n'osaba visa ya America ne bagikuwa. Museveni, don't think they are not looking upon us. They are looking at what we are going to produce. Chovola banti ffe bwe tufuna ne passport zaabwe batuteekeramu country of birth nti Uganda. Abaana baffe bwe bafuna passport zaabwe country of birth Bungereza, America, simanya Germany, simanya Holland. Oyo mwana wa oyo gwe baagala. Oyo ye gwe baagala. So muzungu ye ayagala nnyo ebintu ebiri documented. Because for future reference ye era kyobola abo talina kintu kyayogera naawe mbumbu. No. So now time has come whereby nti bakedde ku makya ne bakugamba nti they are going to sanction you. Ate nkupromise nze ne nkugamba bino byonna byogamba nti ba Gaddafi they didn't know how to play their part. Museveni bana abasajja they have been funding you. They know what guns you have. Oyinati nabagambye mu video yange eyo gye mutadde viral. Mwalabye eryato lya America. Museveni agenda ku deployinga bimotoka bya tear gas ne buno obumotoka bwagula ettake. Nenjagala okugamba obwo bumotoka bagenda neutralizinga just ogenda okulaba nga tebusobola kutambula. Gwe Museveni tugenda kukukwata ngengege. Museveni tugenda kukukwata ngengege. Omanye ngege bwogikwata. Tukukwate tukulete ku City Square yawo. Tukuteke ku kureni wetu tukuwanike waggulu wetu ti abana Uganda. Tukuteke ku kizimbe ekisinga okuba ekiwanvu. Tukuteke yeye ennaku nga 3 eyo tukulabe. Sigwa atasobola kuma bugundi kazambi tukuwanike ku kizimbe ekisinga obuwanvu. Because Museveni otulowoozesa ebintu bingi nnyo. How can you call our freedom fighters terrorists? How can you come on the radio and the national TV and start bragging that we killed the terrorist? Nga you know deep inside your heart, your son is a terrorist. Everybody who is around you is a terrorist. Hostegera. So, Museveni njagala okukugamba. Gwolowooza amanya golina gogenda okutuuma nze. Nze mampitako jjo omugezi neddira kasimba akabbirongo. Nze ndi musajja munna Uganda. Leave alone nti najja eno nenfuna bi citizen byeno. At the end of the day, I remain a Ugandan. That's why I keep on opening my mouth. Wandibadde weebuuza nti omuntu wa bulijjo Uganda okubeera nga abona nze mfunyira mfiirulawa. Mfiirwa. Because omusaala gwange gwenkolera oba oli awo ng'akasimu kakoze eki. Ate Museveni osobodde ofeeyirinza okuutilizing this generation. Museveni, you would have been the richest man. Mwe mwenna aba operating mu government za Museveni. Mwe mwandibadde abantu abagagga ennyo. How? Nobeera n'abaana abataabo. Gwe okumanya Museveni toyina magezi. Bw'obeera n'abaana abataabo. Because the youth nga bwe wawulidde
Uhuru Kenyatta, they determined in the future. Abaana abataabo ba determining a future. That's why bw'olaba ku bazzukulu bo aba Natasha. That's why bw'olaba ku bazzukulu bo aba Muhoozi. Owulira nga naye gwe bw'olaba aba Muhoozi bo b'osuubira nti be bajja okubeera mu Uganda. That big Uganda. Oyagala bano abalala bonna to be dead. Such that aba Muhoozi n'aba Natasha babeeraawo nga ba owninga okuva e Busia paka Rukunjiri. Okitegera? Museveni njagala okugamba. Mungu atuyambye n'oluwangaala. Kubanga you are going to see what we call okukulwanyisa. We know the outcome of the court. We know it very well. Era nawe weebuuza n'okwebuuza lwaki twajja mu court. We know it very well. We are not hoping anything from your court because we know those are all your cadres. We know it very well. Naye Museveni njagala okukugamba nti bw'obuleminga Gaddafi nti Gaddafi did not play well. Bw'obuleminga Saddam gwe Museveni tugenda kukukwatanga ekyennyanja. Olaba ekyennyanja tukuteza akanyeebwa. Twakutega akanyeebwa. Bino byonna bifala byo byobadde otutega byonna. Bifala byobadde otutega Museveni, you've been fooling us for long. Kati okumanya bino ebisajja nabyo bijustifyinga kye tuwogera. Where is General Muntu? General Muntu oliwa. Bw'oba wakeera ku machano. Wakirino Kabuleta yavuddeyo newankubadde he was paid to talk and act stupid. Naye he did not accept. Chovola Bakabuleta mu bantu abagenda okuwitnessinga nti omusango tegwali free and fair. Avuddeyo. Naye kino kipawo. Kirirudda wa. Chovola banga nvaayo wano ne ngamba nti alhamdulillahi rabbil alamin Allah okutuleetera Kyagulanyi. Webale nnyo Allah okutuleetera Kyagulanyi. So, bannayuganda bannange, mwe mutandika okubeera nga mwe equipinga. Mutandika okubeera nga mwetegekera. As we go close towards the end of the court, mbagambye Museveni agenda kuddamu okudeployinga amagye. Yatandise dde okudeployinga amagye. Museveni atandise yatandika dde ekitta bantu. Naye Museveni however much ne bona atutta ate kankubuulire Museveni laba bwe mwaddayo e Rwanda bw'oba tokimanyi bwe mwadda e Rwanda mwatta Abahutu. Naye kati Abahutu basobodde okuzaala. Ever since President Kagame came in power, Abahutu basobodde okuzaala. Baba outnumberingze. Genda olabe ekiri e Rwanda. Mu prioritizing abatuusi okubeera ne babatuusi obwongo temuli n'akamu n'akeddagala. So, oli preparinga nti bona asala omusango n'ogususpendinga ng'ojjayo emmundu. Anti gwe buno bufalabo buli bwe bugira bulowooza nti everything is in everything is in bannange. Njagala obbagamba President Trump yalumba Capitol Hill. Bwe yalumba Capitol Hill ne basuubira nti bonna bagenda kumusiba. Naye President Trump bamwakwitinze. Naawe Museveni nkukakasa kino kyo nkikugamba. I know era mulijja wano ne mugamba kojja omugezi yatugamba. Museveni you are going abajjaji bagenda kususpendinga omusango. Naye Museveni awo wekatandikira. Buli nnaku tukunoonya. Buli nnaku otunoonyeza kati naawe tugenda kusisinkana.
kakati tugenda kwemanya ani asinga munne ffe tukozesa the power of the people kati gwe okozesa the power of the guns. Museveni emundu zolina mu Uganda tezisobola kuba bannayuganda bonna ne zibamalawo. Emundu zolina e Uganda tezisobola kuba bannayuganda bonna ne zibamalawo kubanga ku bajaasi bonna boolina waliwo ayinza okuba pa omu babiri basatu n'agamba ye nfaaki. Ku mundu zolina tezisobola kututta ne zitumalawo. Museveni, take this example. Ever since you came as a president, n'otandikirawo okutubba. Nze we watubbira nali ntegeera by that time bwe wajjako ssente n'ojjako 0 oba wajjangako 0 2 oba 3 azo ssente n'otubba ne muzirya ne Salimu Sale naye where are you? Kati Salimu Sale ali eri yekwese kapeeka gye muli eyo gye muterrorizing abantu. Museveni, you can never get satisfied. Era ogenda kufa nga akakolwa. Ogenda kufa nga banno bonna bonna bo claiming abo Bagadafi bogamba nti no tebakola ki. Okitegera? So nze kyensaba kola byonna byonna byogenda okukola naye tukulinze. Tukulinze naye nga tukulinze okubeera nga bannayuganda baditamininga. Good enough bukyanga lubanga lwa mmindi bannayuganda bannange mwenna. Good enough tufunye atukwatirako. Naye bannayuganda mulina okujjukira nti nannyini mufu yakwata ewawunya. Omusajja Omuromania mwamuwulira bwe yavaayo n'ayogera ebigambo abalala be batasobola kwogera. Nsereko byatasobola kwogera. Nsereko njagala kubuuza gwe n'Omuromania abeere Romania ani asinga okulumirwa Uganda? Gwe wandibadde osinga okulumirwa Uganda naye because you are paid to talk and act stupid. That's why. Nsereko walinge Zambia mu business za muhozi zonna zaagwa zonna. Nsereko wetwalanga wane e Makka naye kati njagala kugamba bwe wetwala e Makka laddu ejja nakukubirayo kisajja gwe. So bannayuganda bannange kye tulina okubeera nga tusanyukira kwe kubanga international community evuddeyo n'ekwatira wamu naffe. Naye bannayuganda bannange mwenna abali ku Twitter, abali ku Facebook, abali ku everywhere, please mubeerenga mu hashtaginga. Hashtag Museveni Free Uganda. Banyinaze mwe abali mbiyumba. Banyinaze mwe abali biyumba. Internet mulina ya bwerere. Bannange even this internet can save us. Allah sobola tusavinga nga ayise mu internet yeno. Bwe mukola hashtag Museveni Free Uganda. Hashtag Museveni Stop Killing Our Children. Hashtag omusajja Mark Zuckerberg ajja kwebuuza what is going on. Ochiraba. Hashtag Museveni Stop Killing Ugandans. Hashtag Museveni Stop Killing Ugandans. Abantu bwe mubeeranga mugenda kulaba videos yange eno nga mugenda kubagiraba abantu kasanvu. Mwena abantu kasanvu ne mutekako hashtag Museveni Stop Killing Ugandans. Bannange, these guys are going to intervene. So mbega iridde mwena abali ku Twitter, abali ku Instagram, abali ku Snapchat, abali wa mukolezi hashtag ezo. Mbega iridde. Okitegera? Namubiru Beatrice, let Ugandans think what they want. You cannot stop them. Kakati njagala bana Uganda ayagala okuteesaako ngenda kupininga awe namba
ayagala okuteesa akube ku ssimu ya WhatsApp wano mpulireko bye mugamba. Ayagala okuteesa apininge ayagala okuteesa njagala oyite ku nnamba eyo. Ayagala okuteesaako. Mulinde nkyapininga nnamba. Oh, 997281. Yeah. Okay, ayagala okuteesa kuba ku nnamba eyo. Tubeere nga tukola ki? Nnamba eruwa njagala gipininga. Ayagala okuteesa please kuba ku nnamba eyo. Where's the number? Nga sigiraba wano. Egenda kujja. Hashtag I'm7 stop killing Ugandans. Number nga sigiraba. Where's the number? Number eruwa. Yeah. Yeah, ayagala okuteesa kuba ku nnamba eyo. Namba ya WhatsApp. Ayagala okuteesa kuba ku nnamba eyo. Tuwayemu wano 353-899-728175. Yes, tunja kuba nkukwata. Ayagala okuteesa ennamba ku eri ku WhatsApp, please. Beranga okuba tuwerenga tuwayamu naye nga tukyalinda abakolas abagenda okuba bannayuganda now that baganda baffe abava mu bendo lya Europe. Muganda wange mindset nkubira ku nnamba eyo gyempininze. Njagala mwenna akuba ku nnamba akube ku nnamba eyo gyempininze. Akube ku nnamba eyo gyempininze. So yeah, bw'oba oyagala kuteesa please njagala obeere straight dakika zigenda kubeera 5. Beera straight ku point kijo oyagala okwogerako. Yeah. Beera straight. We are very blessed okubeera nga kojja bannange kansituke luvumbigana abasajja tibajja tuyamba So we are very lucky. Bannange bannayuganda, we are very lucky. We don't know when the Americans come bo bagenda kujja na gundi ki bagenda kujja na kiteeso ki. So please bannayuganda naddala mu abali ku ground mwebereremu mubeerenga munoonya we ey'okwekuumamu. Mubeerenga mubeera specific. Mubeerenga mubeera strategic. Bannayuganda bannange mwe n'abawangalira mu biyumba nammwe mubeere nga mumanya ki ekyokukola. Contract yo bw'eba eggweddeko sooka otwebuuzeeko bw'oba oli mu kkubo ng'oddayo Uganda. So you just inbox anybody tukubuulire ku tips. Tomala geetwala kubanga kati n'entebe nabo baataddewo abantu ababeera nga bakola ki? Balina countries zebaagala naye good enough kati travel ekyateereddwa ku hold. International travels mu nsi ezisinga bazitadde ku hold. Kati nga wano e Bungereza, wano waffe Ireland, everywhere. Travel bazitadde ku hold. So, bannayuganda bali e Uganda mubeerenga mwebereramu, mubeerenga mubamanya ekyokukola, mubeerenga muyambagana for the first time. Kino njagala okukigamba bannaffe mwenna. Okay, kanda beona. Hello, Goja. Jebale ko sebo. Kale sebo. Kale nja kutuukira ku nsonga weebale nnyo okuweereza. Amina sebo. Nakubeera nti otambuza struggle. Kusookera ddala. Yes sebo. I think for the first time, mu kunoonya change, ndowooza the world has finally awulidde call yaffe.
nga bannayuganda. Yes, Dictator ekintu kyabadde akozesa okutambuza ekintu kyekyo ekya ssente nti singa bataapu zino eza ssente kigenda kuripolinga nnyo operations ze. Kitegeeza otuba tulina ekintu kye tubadde tuyigga kati olwedde kigenda kuyingira mu kitimba. Kati era nja kubazzaako kye bayita ekyemmeri eyo gye twalabye emmeri yazze mu Mombasa waliwo bakutegeera nti ekintu ekyo kyazze in the right timing nti era tetwewuunya kooti okusazaamu which is likely they could kubanga kino kiyongedde okulaga nti ye muntu yenna owekutwala okuba nti oli kiremaanyi singa obaako ekintu ky'okola tulina abantu abasobola okutuyambako tudita. Era netuddeyo ku kiri point gye mbadde nkugamba era eya ssente era again kubanga ye dictator gy'abadde akozesa abadde mu 7 years abazungu ekimooni yabagamba nti ali mu kulwanyisa batujju Somalia naye ng'omutujja Somalia abadde mu 7 yalimbalimba abazungu tasobola okubalwanira olutalo olwo era ye muntu asobola okuleeta emirembe mu area eyo eya Great Lakes region whereby nti kinabadde akikola ng'akifunamu ebintu bibiri. Ekisooka abadde akifunamu ssente ezibadde zisobola okusasula amagye kubanga mu 7 ssente abadde takyazirina nga ssente zino zibamu ez'operation ne logistics ate azitaaninga najja nazikosa ku bannayuganda. So omuzungu naye wano we yabuukidde nti ono omusajja atugamba nti ayagala kuteeka emirembe kutuwa ssente zino mazima ddala zikola ki kubanga gwe toyinza kugamba nti oleeta emirembe wa neighbour bawo mwennyini emirembe tegikola ki tegiriiwo emirembe tegiriimu. So ekyo kibadde kyabuyaye. Finally these people are waking up. They are waking up to this con man and murderer. Kakati mindset mbadde nkusaba gwe kubuuzaayo gwe nga omulwanirizi Namige ffe ng'abali wano mu Europe twestrategizinze tutya okubeera nga abantu bano tubawa information kubanga kati gwobeera Bungereza erabikanga eri so behind. Is it because yava mu European Union or is it because baina connection ne Mwami Museveni? Bungereza teri biha obula Bungereza baita vests tuze nga tufoja muzungu baddo na power era omuzungu akola mu nsi jakunga china interest ya protect interest ze as interest ze nafa balwa dembe tuchifuta how bait tumu gatutia o tukubanga ndako kituteeka omuzungu tajja kutula majege gajeyunda ngatena kyala biwayina okuba bayita MOU just in case there's a power shift in the physical ways kenda kutambula. That is how they okubanga bufuna abantu ba. Yes, I'm on the phone. I'll come later. I'll come and see it later. Thank you. Well done. I'm also sorry for that. Oh, no, it's okay. It's okay. Akati jungu ye okati ngon there's a Mungereza ina interest mu engineer wabula fetu teka o MOU kulwanirira dem mindset nga gundi eri ebuuka simanyi lwaki ompulira bulungi kati nkuwulira sebo mbadde nkugamba nti omuzungu they have to give us something we have to give him something for something kojo badde obera ne bana abasajja you know how they operate bomu jakatinga strategically behind for us not what is behind us. The map of risk I'm sort of made. Mindset I'm losing you brother. I'm losing you. Your network very clear. I'm losing you. I think I'm bad danger. I'm losing. Names era ne followers bagamba nti network era ndowooza bw'okeberayo olengera bagamba network. Do you mind if you come back Bambi? No problem. Okay. All right. Oyo abadde mindset musajja mulwanirizi w'eddembe. Okay, atugambye nti abazungu kubanga ffe ababeera wano nze mbeera wano Ireland close ne Bungereza ndaba Bungereza yesuuliddeyo gwa nagamba. Ali ku simu gamba nti halo. Ali ku simu gamba nti halo.
kati nkuwulira ssebo. Tusabulize mu dakiika nga 5 awo 3. Aha. Wadde ogamba wani abazungu ekyabungereza kyombozi nga bali no ifa behind model operandi eyabungereza very different from model of our country. Mindset, do you mind if you can walk around the house? Maybe I can get the network properly. Bansagala kuluzinga gompulira naye nze eno bukabuke wange. Mpulira. Genda maaso mpulire. Aha. Mpulira kati bulungi. No, you are still buka. Okay. Yeah. Ochabuka mindset, ochabuka. Okay, banayi mindset yabuka nabadde ne point very good. Kati ayagala okutesa yongerayo Muganda affe mindset yabadde atugamba nti abazungu bano okujja bannayuganda mwenna njagala okukibagamba abazungu bano okujja balina okubeera ne webekwasiza okitegeera abazungu bano okujja all along babazungu bano bawa Besigye ssente Besigye ono nazisuula busuuze eri kubanga Besigye nga Tamale mirundi we yakugamba nti yali aggala omulyango gw'emmanju kati batadde mu Bobi Wine Hope kubanga abazungu bano however much abazungu bano obubi bwabwe bwe balina njagala ku kino kibagamba ali kusimugamba nti hello kale nyabo nkuwulira bulungi amannya newo gy'osinzidde ewane Dubai amina nyabo kati dentesa banayo achikuleke timuli boka abakoti bafuba okulaba oba network yange simanyi bannange simanyi ompulira bulungi mwanyinaze erabika network yange oba network yange simanyi. I hope you can hear me now. Yeah, I'm hearing you now. Okay. Kati nkugamba model operandi eyabongereza is different from many other countries. Kitegedde. And kasikano akama bintu ngafe twagala kutambulira. Whereas the other things they are doing in aid okusala. Ate jukira mu abazungu tulina okenya. Nga gotoyinza gama high levels of corruption omuntu kubba kitali muse mala kumuwoku niyo omuntu badde mu muwanga wa babu you are part of the as well. Okitegeera? Yes. Kati today they kamba be finish. Ebintu bigenda ma this is going to be different is power shift. Power shift mindset yona nsonyiwa erabika oba network yange yetali gundi kubanga simanyi I really don't erabika network yange I'm sorry erabika network yange bannange let me see wane wange ndaba nga eri clear simanyi network yange erabika eri clear ewange eri clear simanyi oba lwaki kamalo gezaako ono ali ku simu gamba nti hello ali ku simu gamba nti hello rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ojja weebale nnyo weebalire ddala. Amina. Weebale nnyo mwenna network yange banaye Besigye. network yange tesobozesa bantu kola ki simanyi oba network yange badde network erabika yenfu. Network yange erabika nfu.
Banange munansonyiwa mwenna munansonyiwa. I have to end the kubanga simanye network yange oba ani agikwatamu oba ani agikola ki naye munansonyiwa mwenna embadde mpininze essimu nti network erabika tebategira bulungi. Kati njagala okumaliriza bwenti. Njagala okumaliriza nga mbebaza mwenna babadde ku live eno. Muganda wange mindset webale nnyo webalire ddala. Njagala mwenna buli omu amanye abo bannyinaffe ab'omu kiyumba. Bannyinaffe ab'omu kiyumba waliwo mwannyinaze yampereza aka message kano kagenda eri mmwe. Bw'obanga oli mu kiyumba wano nsaba owulirize akantu kano. Muganda wange akantu kano nakayigira ku mindset. Njagala bw'obeera nga oli mu kiyumba weekonere ka emoji wano. Bw'obeera nga oli mu kiyumba ofuna internet ya bwereere ofuna network nungi nnyo naye please mbadde mbasaba mukola akantu mwannyinaze kano ke yabaŋŋambye. Bw'obanga oli mu kiyumba nsaba okoone ka emoji owulirize akantu kano. Mwannyinaze yampereza bu voice note buno. Njagala muwulirize mwannyinaze ono ng'ayogera ebigambo bino. Bw'obanga oli mu kiyumba please wuliriza akantu kano. Kojja assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jebaliko ssebo. Ka audio kano njagala oka playing ng'okola live zo. Bannaye bakadama bannange bannayuganda bannange abaagala enkyukakyuka abalaba ebiri e Uganda abalumirirwa abantu baffe n'ensi yaffe. Mbasaba mwenna ffe bakadaama ne bassekadaama abali mu biyumba abatasobola kwegatta wamu nti naffe twekalakaase. Bannange nsaba buli mwana tuli balungi nnyo ku social media ate nsuubira buli mwana alina Facebook. Mbasaba buli mwana ali mu kiyumba afune ekibokisi bakama baffe bebaleeteramu amazzi gano ag'okunywa. Okwate eppeeni owandiikeko nti Museveni atuviire, tukoye Museveni okutta abantu baffe, tukoye Museveni okubuzaawo abaana baffe, tukoye Museveni effuga lyebbi. Gw'okiwandiike mu mutwe gwe kikuweereza. Weekubisa ekifaananyi ng'okutte ekipande ekyo okiteeke ku page ku gundi ku Facebook yo ng'omukyala ono weekaseese kye yakoze. Bannange tufa, bannaye tuwulira obulumi, bannange tufa. Omukyala oyo weekaseese kye yakoze kye tuba tukola. Kuba tetujja kusoboka kife nga ffe abali mu biyumba tetugenda kusobola kwekuŋŋaanya nti twekalakaase tukwate ebipande tubikole ki tubitimbe. Buli omu beera mu nnyumba nga bwe mukola video ku TikTok, buli omu beera mu nnyumba wandiika ku kipande ekintu ekikuluma mu Uganda okikwata weekubye ekifaananyi okipositinge. Bannaye tukooye tetuyina nnwana gye tulwana tuli mu biyumba tetusobola kuvaayo. Kati kye tulina okukola naffe tukole ogwaffe nga abali ku ground bye bakola abasobola okufuluma ebweru bye bakola. Kati naffe twekalakaasize mu mayumba tuwandiike ebipande tukiwanike. Oli akkuba ekifaananyi okipositinge ng'omukyala weekaseese kye yakoze. MP weekaseese omukyala. Bakyala twerwaneko naye abaana baffe babamalawo. Ate kati n'ekirala ndowooza kati ate nzite ekyuseemu. Kuba kati luli babadde babawamba ne babateeka mu zidrooni, abaana baffe ne babatwala, bannyinaffe ne babatwala. Kati ekizuuse ng'ono omwana gwe basse kati ate luli tulaajanye drone. Kati ate ekizzeewo kusanga ne bakutomera ne bakutta. Kati baana bannyabo, abaana baffe, baganda baffe, bannyinaffe, bannange twebeereremu entambula zaffe. Kati batandise batomera. Kati ekyokubatta nti babatwala batakyalinga ekyo kirabika kyo bakiggyeewo. Twabalabisizza bakiggyeewo. Naye bannange emmotoka bw'etomera omuntu
temugiganya kuvaawo. Bw'etomera omuntu temugiganya kuvaawo. Kale luli tubadde tugamba nti tetujja kusobola gyokya kubanga bavaamu nga balina emmundu. Naye abo abazze n'atomera omuntu ne batambula ne bagenda. Bannaayi Bannayuganda tufeeyo nnyo naffe tulageko ku musajja ono nti naffe tusobola okulwana. Ne buli lwanajja nga n'akola ekintu n'akikola n'akimala n'agenda. Agenda tumanyiira, agenda kutta bannyinaffe, agenda kutta abaana baffe, buli kimu agenda kitukola. Ne banaye twefeeko naffe obulamu bwaffe. Kale batukuba amasasi naye nga naffe tubalaze nti tulina kye tusobola. Nze bannange ebyo bye mbadde nteesa kojja. Yongerezaako naye tuwulira nga tukooye tutendewaliddwa. Okay, mumpeemu eddakiika 2 mukomyewo. Kakati bannange muwulidde omwana mwannyinaze ono kyabagamba. Mwannyinaze naddala mu abali mu biyumba. Mukwate ebipande ne bw'okiwandikako hashtag Museveni must go, hashtag Museveni stop killing our fellow Ugandans. N'okyekubya ekifaananyi mu kifo ky'okuwandiikayo TikTok, mu kifo ky'okwepankayo nga weepankapanka nga weemoolamoola ozina amazina agatakukwatako ocelebratinga Valentine biki Valentine tegenda kuyamba nga bazze okukola okukoona. Okitegeera kubanga kyessaagala bannayuganda bannange kwekeera ku makya okiwulira kyessaagala kwekeera ku makya kyessaagala kwekeera ku makya ne tubeera nga tuli bwe tuti. Bannange bannayuganda bannange mbalamusizaako mwenna naddala bamaama bannange abaana baffe nga baggwaawo bannange nga tuggwaawo bannange abakyala muyimuke bakyala bannange tulwanyise ekittattemu kino bannange kirumya ffe bamaama bannange abaana baffe bafa abaana babatwala enkya n'eggulo abaana babatta buli lunaku abaana babatta bamaama muyimuke tulwanirira abaana baffe buli mukyala amanyi nti yazaala ku mwana amanyi bwaluma bannange mwalirira abaana baffe abaana babatta abaana babawamba ne bakutwalako omwana wo maama ng'otunudde bwoti n'enduulu n'ebula bannaye bamaama mukube ku nduulu mwegatte wamu bannaye kirumya ffe bannaye kikwata kufa abakyala bannange efe obulumi bakyala bannange abaana baffe babatwala abaana baffe babatta bannange mweweeyo bakyala bannange tulwanirira abaana baffe abaana baffe bafa abawala bagenda kufumbirwani abawala bafuuse bannamwandu abaana bafuuse bamulekwa bannaye bannayuganda abakyala bannayuganda muveeyo mwenna gye muli tulwanirira abaana baffe abaana babawamba nesamwagezi bannange muyimuke tulwane bakyala bannange buli awulira kaddoboozi kano bannange muyimuke tulwanirira abaana baffe abaana babatwala abaana babamalawo omukyala omanyi nti wazaala omanyi omwana bwaluma bannange yimuka luno olutalo bakutte ku bakyala tebakutte ku baana abaana be basse bagenze bawonye naye ffe abakyala tusigadde tutya bannange muyimuke tulwanirira abaana baffe Uganda egenda tuttira abaana b'obulenzi bonna abaana abawala muyimuke mulwanirire bannyinammwe bagenda baggwako musigale nga ku Uganda tekyalinako baana balenzi abaana b'obuvunaanyizibwa babatutte bannange mukyala munnange gwali eyasirise ng'omanyi nti omwana owuwosi byalimu emmotoka ejja kufiirye mukonde bannange muyimuke tulwane bannayuganda bannange eddoboozi eryo bwe nawulidde eddoboozi eryo liri heart touching nalisharinze ku luwolo yange nalitaddeyo ku YouTube. Please bannange naddala bannyinaze bannayuganda naddala mu abali mu biyumba eno message gye njagala okukombyayo nammwe bannange bannyinaze mu abali mu biyumba abazadde omwana wo gwe waleka e Uganda oyinza okusanga nga Museveni amukoonye omwana wo gwe waleka e Uganda Museveni yalekeraawo takyasoma
omwana wo gwe waleke Uganda Museveni takyalya mmere. Museveni atukoze byonna eno struggle twagamba yammwe abakyala. So bannyinaze mmwe abakyala bali mbiyumba. Mubeerenga mukola zi hashtag zino, mubeerenga mukoza internet. Saagala kudda kuyo kulaba follower wange ateeka video ya TikTok kuwolo ye. Bannange mbasaba bannyinaze mmwe. Sikomandinga naye mbeegayiridde. Bw'oba olowooza okuteekayo video ya TikTok, waakiri teekayo hashtag Museveni stop killing our children. Olina internet ey'obwereere. Tosasula OTT. Bannyinaze abali mbiyumba. Ni baganda bange. Kati kino kiddayo kummwe abannayuganda bali e Uganda. Bano abasajja be bajja ne batomera nga bwe bakonye ono muganda waffe. Oweruwero. Bannange awo ekigwera. Please temukkiriza bantu bano bajja kubatiisa. Fuuka gwe tugende enkya okukola weesaddaake ogw'omusajja mbulago bw'omulaba ng'agusize n'atomera omuntu. Mbeegayiridde. Bannyinaze mmwe abali mbiyumba mwe musinga okutugoberera bannyinaze. Muyina internet bannyinaze. Please mbeegayiridde. Mukolezi hashtag Museveni stop killing. Mark Zuckerberg bw'anaalaba ekintu kino ajja kubaako nga confrontinga Joe Biden. Bana abasajja bwe batyo bajja okutukola ki. Ate bannange njagala obbagamba nti foreign force yonna bw'eyingira e Uganda bagenda kutusanga nga tuli well equipped. Tujja kubalagirira nga tubasonse nti ennyumba ya Museveni yiri, ennyumba ya Lwabogo yiri, ennyumba ya Muhoozi yiri, ennyumba ya Balamu yiri, kubanga mumanyi wawe basula. Mbeegayiridde bannyinaze, mbeegayiridde ba followers bange, mbeegayiridde tulekeraawo okuliisa ebijanjaalo empiso. Mukitegedde omusango bagenda gususpendinga. Mukitegedde baganda baffe ba Edi Muto tebagenda kubata, ba Nubian Li tebagenda kubata. Mwe bannayuganda bannange mwenna abalondebwa ku bwa kansala, abalondebwa ku bwaki, abalondebwa ku bwaki. So mbasaba mwenna muwulire okusaba kwange okwo. Nga mmaliriza bannange Jono Nusifa akola omulimu gw'amaanyi. Yanoonya Segawo oyo okutuusa lwe yamutwala e Rubaga Hospital. So mwe bannayuganda balwanyi bannange bwe olaba nga Nusifa ye yakusooka okufuna ku mwana oyo. Kubanga tukimanyi mu ssente ze tubaweereza nammwe mufunamu akasente, of which is none of our business. Ku ssente ze tubaweereza bw'oba mugenda kuyamba ki mulinnyako booda mukola ki naye bwe mulaba Nusifa nga agenze n'akola omulimu ogwo ate mugaane muyingizaamu bali kubanga njagala okubagamba wano wenjawukanira ne secretariat wenjawukanira ne muno mukyala simanya ani ono we Boston. Gwe mukyala gwe toyinza keera kumacha n'ogamba mbu taking over omanyi Nusifa gye yajja omwana oyo. So please balwanyirizi beddembe Honorable Segirinya nkulabyeko wano bwe batukuweereza ssente sitwagala kumanya oliddeko mmeka okozesezza mmeka, sitwagala accountability. So Nusifa bwe mba mulowooza nti afuna ssente nnyingi ku mwana oyo, please muleke Nusifa akole emirimu gye ng'abalala bonna be babadde bakola emirimu egyo. Mbaagala nnyo mbaagalira ddala mu sharing video eno naye Museveni you are not safe. Museveni ebintu byotukola byonna waakiri tujja bikola abaki tujja bikola bazzukulu bo. You are not safe. Museveni, the only ultimatum is stop killing our innocent Ugandans. Mbalengera mu video yange eno mwemuli ne mbagamba nze account yange temusobola gipenetratinga. You cannot ever stop me ngandi ku live wano. Ebe mubikola balala. Mbalengera wano mugikola ki mugipenetrating amuzeno. You cannot enter into my account. Echuulira. So Museveni, the only ultimatum you have is stop killing Ugandans. Ne failure to that, we can do the same. We can do the same.
tosuubira nti gwe Museveni gwe go bakusuubira nti no gwe you were meant to be the sole leader of Uganda. Never. Kati gwe continue killing Ugandans. Osegera, continue killing Ugandans. Ojja kulaba chechi navaawo. Musharinga video eno. Bwowe yagala video eno for more, please subscribe to my YouTube channel. Jangu ku Twitter ojagisangayo, jangu ku everywhere ojagisangayo. Naye nze temunsobola. Nze kojja omugezi temunsobola. Ate nze ngenda okubasobola. Ate nze nabakugamba nti bw'obojje Ireland ng'owagira Museveni, jangu ng'olamye. Era ne bw'obeera ng'oli wano ng'owagira Museveni, laama. Kino kyo nkibagamba. Mbagala nnyo, mbagalira ddala.